ate nate kati nno mukwetegereza obulungi omwana mama mwana omwana talabikako omwana talabikako ekyali ntandikwa omwana tanatuuka kutambula omwana simulaba namulese mu ntebe ekyali ntandikwa tugenda maaso kumbe gwe nnyini gwagezaako okwogerako naye yava ku muganga kakutemya ekisiraani ekyali ntandikwa tugenda maaso ava ku muganga kati okuddako eri kisunsulube ayina gyayolekera naye nga sinnakola kansooka endabika nti nkola kino kuba sijja kukola ki kutuuka eri yonna nga nkyalinga bwe mbadde ate genda otandikwa wagenda okwetegereza nyoka waliwo ebitundu ebitafukibwamu ng'oli takkirizibwa kojja wawo badde nno zijja yiwu ate kiki maama Teddy ansobedde okuva Essabo lwe lyajja maama Teddy afuuse kati nno okwetegereza maama Teddy bw'agenda ayogera kino nakiri ku kyalo okuva Essabo lwe lyajja buli omu agenda amubuulira ng'abantu wa Ssaalongo bwe bali abalogo kamala nteerako okuva Essabo lwe lyatandika okuba naye oyo omukazi alina olugambo nze simanyi kumanya kikyamu kyakiri mu mukazi teri amanyi kikyamu kiri mukazi oyo bannange mutwe afuuse ekizibu kuneeno maama Teddy afuuse ensonga agenda ayogera kino nakiri naye ekyo kyengenda omukola nkimanyi muntu ndikyali bwe kiti era olina baleka ne bakola ki olina baleka ne boogera kuba oba togenda kumalako nabo ye kati kati okuddako eno Saamu ennaku zino sikyakutegeera Saamu Nuludiini munne maama we akundemesezza sijja kusobola kuttibwa sijja kukikkiriza kuttiribwa kwegamba mu mbeera gye sitategeera mwana muwala asaba kusonyiyibwa kuba ye mu butuufu omulenzi waawulira amwagala nze nkyayagala okubeera naawe omutima gwange guyaayaana mu butuufu ndaba sijja kusobola bajja kunzita lulye jambi yakwata kitooke kate enteme ngenda kwogera ne maama bidandi awulira ayagala kivaamu awulira ayagala bivaamu ekituufu kyonjagala kati nowulira abadde ayagala obivaamu ozanyisa laavu ggwe bakwatako bukwasi kati ni kati tayimingi yonna nekyuka kati bidandi tayimingi zikyuse kati obadde olaga mbadde ŋŋendere obadde oyagala kankuwerekereko laavu togizanyisa ggwe ekukyusa mu buli ngeri yonna kati okuddako eno mu biru agenda mu maaso na buli kimu kyonna mu biru Ssebo ssente yazikwata azirina agenda maaso n'okwetegereza ebimu ku bintu ebyateereddwa mu nnyumba fanica ali atya nyumba y'empya yetegereza tugenda maaso jjukira nti nobeerako ebya Steve essaawa zibeera 5 butereevu tuba tulaba kina Uganda mu biru agenda maaso tewali muzannyo kati nga maliriza okulambula alina kyalaba ekibuzeemu okusinzira kalangi tekanoze kati ng'amukubira musiraamu agamba enkola tagisiimye olw'ensonga nti alaba kalangi nagamba at least otekeko emikono 3 naye ndabanga gwe yataddeko ogumu ekintu tekyavuddeyo nga bw'abadde akyetaaga yali amugambye yeetaaga langi ya kurimu kyokka ye n'awalaza empaka n'ateekako ya white ekintu ye nga mu biru wandibadde oŋŋamba at least n'okwogerayo ebidomola nga 5 n'osobola okunnyikiza enju ngenda kuddira liba teriri busa kumbe zirese brother we ekintu okikwasaganyiza anti ngezaako munnange okirwanako kirabika ekituukira ddala ku mutindo naye ate lengera musiraamu ebintu byansiikidde tebinsanyusizza baluganda abadde ngamba bintu byalumbe taata muto
yabadde ampise nga ngamba bintu bya lumbe naye era yange kyekibadde kindeese nga njagala tugende tusikagane taata muto tulabe ku nsonga z'olumbe. Olumbe luteekeddwa fulumizibwa, balina okwabya olumbe mu buli ngeri. Tugenda maaso mpolampola, jjukira nti nobera kw'ebya TV Kinnayuganda kye tuliko. Kinnayuganda kye tuliko era nga tugenda nakyo maaso. Essaba kasita ziwera 5 butereevu. Kati n'okuddako wano kale nawe kyeba wulira baana ba Teddy bano baana ba Teddy ate golaga badde va ku dduuka kubaako byengula kakati kyembadde mbasaba mujje waka kupate kati abayita kupate olumbe lwatuuse nedasi olumbe ate owebya pate mukolo gw'amaanyi ate mukolo ki Saamu agenda kuba akyale bannange Saamu agenda kukyala ewaka Saamu agenda kukyala ewammwe Saamu wange takyaliko muntu mulala yenna tewali atakimanyi buli omu akimanyi nammwe mwena mukimanyi nti Saamu wange kale tujja kujja abayise ku mukolo Saamu agenda kukyala ewaabwe bannaye ekyalo ekyo kyenjiruli kyali ku gundi ku ddaani kati kiri ku Saamu kyasooka ku bannange olwana lwenzi olwo kati musiraamu wabula enkola gye wakozeemu saagisiimi ate eriwa bosi bwe nali nkugamba okusiiga sagamba kumaala omanye okumaala obeeranga amaala obusa bwente ku kintu nakugamba oteekeko kurimu n'ogenda maaso n'olemera ku wayiti kati ndowooza olaba ekizimbe kyonna tekyanyiridde si mukono gumu nga bwe wampa langi eyo yena bwe nagisa langi wagimpa mu kisiibo era nga bwe wagimpa nagiteekako skating nali njagala at least ya black naye watimbye wali ebimuli kaposi nayingidde mu nju yange ewedde bulungi musiraamu ebidomola 10 byalaze ebidomola 10 byenakuwadde byalazeewa neki langi bweggwawo koma oyogera langi bwe bweweddewo ogenda ku dduuka oŋŋambe nti langi yaweddewo nkusindikire sente dduuka nkuwa sente ogule ojja kujja ku dduuka lyange mu ttawuni kuwe sente ogenda ogule langi endala kubanze byewasize saabisanyukide nyumba kyabo kya mukazi ongeza dde omwana eyo ennyumba kirebo kya mukyala ngenda kiwe mukyala yanzaalidde omwana tugenda maaso twagala twetegereze biggweerabwa ku ssabo ly'omusika ye firimu egenda maaso kati n'olukuŋŋaana ab'ekika nga batudde bagamba mu buli ngeri bateekeddwa okumanya basaze bakozi batya okulabika ti munnange baabya olumbe luno n'osobola okumanya eki ekiddako ebbanga litambudde olumbe lwetaaga okufulumizibwa nakumanya lunaku ekisooka tuteekeddwa okulonda olunaku etugenda kwambizamu olumbe ekyokubiri sente meka eziyinza okumala olumbe ne sente meka zigenda okwetaagisa okozesa mu lumbe teeka ekirango ku leedi tegeeza omuntu alina ekirango akireedi okuteeka ebirango ku leediyo n'okutegeeza okuyita omuntu yenna alina ekiraamo akireeti kati abaana bano badde bakyasoma twandirinza oba olumbe ne tulukola mu biseera bya luwummula tubadde tusaba olunaku tuteekeyo omwezi ogwo nga tulinde guno mwezi kuggweko baffe ne bato baffe basobole okubeerawo ogwo omwezi ono gwayogerako emmere egenda kuba ya buseerere maama ekyemmere sooka okireke kati guno omwezi bwe guggwako ogujja emmere eyinza okuba ey'obuseere yakiraamo ensonga esinga okuba enkulu mu byonna kyekiraamo kiri ludda wa tufune omusika kuba ku lumbe tuteekeddwa ofunirawo omusika oyogera ku nsonga eyo olina kyonzijukizza katunulira oyogedde ku nsonga eyo gyonzijukiza onzijukizza ekintu kimu omukisa gutuuse mukisa kati ono yasalawo n'akubira muganda we mu kiseera taata we yali abeeredde mu mbeera embi kyagala wetegereze taata maama ava kumpi tantwale taata mu ddwaliro tosooka mutuusa mu ddwaliro sooka okole ekiraamo alabike nti akisayiningako kati ate w'omutwala mu ddwaliro wulira making sure nti tavaayo nga mulamu bw'otwala taata mu ddwaliro teekawo embeera ekakasa nti taata tava mu ddwaliro nga mulamu naye naawe kirowooza owulira emaali gye wakeera ku makya ne weekolera ate weesobola okukussa ng'ate baana bo bennyini be bakutta kyogamba taata mutte nti kyoba okola naye bw'oba omutwala mu ddwaliro beera kakasa nti olina ekiraamo oteekewo embeera kisayiningeko ewenja kenkyanzingera nnyo ngende ku kyalo enteekateeka zonna olukwe lwava mu baana ba mugenzi
kitaawe okulabika nti yava ku nsi bulungi kitaffe abadde ng'akyogera lunywe kitanga badde akyogera ba kitaffe talina kiraamu titalina kiraamu naye juzi wano mba mutwala mu ddwaliro ndowooza ojjukira ntuuka mu kkubo wulira ampita nti mubiru engeri gyali omulwadde nesaagala ava mu bigambo bingi kyenva mukkakanya wuliriza kasita nkutwala mu ddwaliro naye mba mutuusa mu ddwaliro nga agenda otwalibwa mu kasenge eri gye bamujjanja bannange kyavaddamu nampita nti mubiru mubutuufu ng'olaba alina kyayagala okuŋŋamba kyavanga nti mubiru mwana wange ne mugamba wange taata kyavanga nti mubiru mwana wange ondabiridde nzijanjabye bannange njagala nkulekere banno njagala nkwase mbu taata bwatu bwe yamugamba gwe musika wange bas kati munaya ekintu kiri kyakola ekintu kyewakola ku luli kyakola Christine bulungi kati mbadde nina kati waliwo omuwala Christine yakiwandiika nina ekintu kyenjagala onyambemu okinkolere naye omukono oba kuba omukono ndowooza guno omukono osobola ogukopa ne tusobola okuwandiika nga ofaananyiriza ddala omukono ogwo gwennyini onosobola gukopa nti nsobola kati ogenda kuwandiika wano batandika okuyiya engeri gye bafunamu ekiraamo kati Christine ng'asobola okugegenya omukono gw'omugenzi kyegenda okuwandiika kikwatagana ku ki tukola ddaame ekyo tugenda kuba tuwandiika ddaame ng'ani awandiika gambo bino awandiika wano kati ebigambo bye ŋŋenda okuwa by'oba owandiika nga byenjogera alinga oli yabyogedde oba byangambye tuwandiike Kizito pop nze Kizito po ate ennaku z'omwezi tulina teekako za mabega n'omwaka teekawo 97 teekawo 97 97 gwe mwaka mukaaga omwezi gwa mukaaga kwe gabagezaako okulaga nti ekiraamo kya dda kati olyoka owandike nti nze Ssaalongo Kizito mpandiise wulira ddaame lino nga ntegeera mpandiise eddaame lino nga ntegeera nina abaana abalenzi 3 nina abaana ab'obulenzi 3 nabwala n'abaana ab'obuwala 2 naye mu baana abo be nnina omwana wange omulenzi wulira mubiru atanansi sikaawo ye musika wange bw'oba ossaawo n'ekiwandiiko kati taata naafa nga talese ate ekiwandiiko kiba kyaki yabyogerera mu ddwaliro yabyogera ali mu ddwaliro gambo ebitaliiko buwandiike kati ani ayinza okukkiriza ebigambo ebitaliiko buwandiike abasawo mu ddwaliro baali bawulira nga taata agamba mbuuze musikaawe era yagenda kati alina n'ekiraamo kye yakola ekiri feeke kyatanaleeta era nga bweteefuteefu kireeta mu maaso eyo singa baba bamulemeddeko obuyinza bw'ebintu byange byonna bannange okeera ku makya ne weekolera emmaaliyo naye ng'ate emmaali gye weekoledde eyinza okunyula ate mu nsi eyinza okunnyuzisa mubiru tojja tufuula basiru teri agenda kukiririza mu bintu bya bugambo nga tewaliwo kiwandiike kakande ngaso kayisaamu kino kikola kakati kankitwale ono ateekeko omukono nja kukomawo tubeeko byetwongeramu kati alina gwayagala okitwalira ateekeko omukono ebyo byaliwo ebbanga ddene eriyiseeko emabega bibaddewo ebbanga eddene eriyiseewoko emabega byonna nasiima byebalina osalawo ani alina okusikira wano famiry eno taata mutwala mu ddwaliro wulira ate ayogera n'obulumi obwe ne omwana ono nti mubiwo gwa musika wange empanda akatuuka ewaka maama ono yaŋŋamba watwala taata tayogera nakwo taata baatuuka omutwala mu ddwaliro nga tayogera yayogera amazima nange kyanneewunyisa yayogera taata ne mukubo yakyogera mbuuza musikaawe taata ng'olaba alimu kwegamba ng'ali mu bulumi naye ne yeekaka n'ayogera n'agamba mubiru gw'alina okunzikira ebintu bye mu bbanga omusajja ne yeewaliriza omusajja yeewaliriza ng'alaba tayagala kuleka bintu bye mu bbanga ng'alina okuŋŋamba mu buli ngeri tunuulire bannange omufere ono bannange emaali ensonga zonna zaba teri atagyagala ne mubeeramu abasussa kati yatuuka kutemula kitaawe lwa maali okikwata ekiwandiiko kino okikwasa Kizito asooka asomemu alabe kati ekiwandiiko kino ogenda kikwata okitwalire Kizito ye mwana ow'obulenzi ow'okusatu wabula kyewuunyisa Kizito teyasobola na kuziika kitaawe kitwalire Kizito asayiningeko asooka akirabemu
kati bambi Christine yayanguwa ngiri jonkubidde mwesi munondagiriza wano msembadde ze okimanyi wano ade wambuzabuzizza oyo ye Kizito muganda waabwe owokusatu omwana ow'obulenzi buzaabuza naye ekikulu otuusa mwami bulu yampadde empapula zino ekyobabi kiraamu okwe kiraamu leeta webale webale nnyo kati Kizito naye ekiraamu olukifunye oba lwakimutwalira yakyanyiriza n'obwangu obutagambika kwata ka transporter namusimba ka transport ye yensi mwe tutambulira kukikwatagana ku byenfuna abantu abasinga obungi bakanudde amaaso yali yewala kati noono kirabika ekirabo ate taddangamu kifudwa kuva eryani Kizito nekizito ayinza okuba ate yayiiya ebibye kati ova olaba nga essaawa eno ayogeza malusu olw'ensonga tekirambo takirina omusajja omukuutanya kuna ekyekicupuli abaga talamye muganda wange tasobola kufa nga talaamye ekyo tekisoboka kubanga mwazaba n'abawala balina okutuula bwe kibanga tewaliwo kiraamo baganda bamwe abawala ebateekeddwa okusala waani musika nga basalira wani abaana nga basalira waani abo genda kulonda bagamba ebigambo bino wulira watigano kigalagani wulira olutalo tata mu ddwaliro alonda azinga omu taata yalonda nze mu ddwaliro nga musika bwe kiba nti ekyemmere tekiresa obuzungu nga mubwagani ekyo kinogeddwa eddagala yagamba emmere agenda gigula ey'olumbe bwe kibanga kyekireesa obuzibu naye eky'obusika kikye bajje twabe lumbe lwaffe tetugamba muntu yena tusonderako abantu bayite bajje era owamwe naani taata gwe yalamira taata nze gwe yalambira okubeera omusika nga tannafa kirungi nga mumwogere emmere agireeta emmere agireete tewali buzibu olumbe lwabizibwe olumbe lwabizibwe tuyite ekiraamo tuyite alina ekiraamo akireete abawala batuule bwe kinaba kibuza abawala batuule balonde taata yalekaana taata yaleka alambye nti nze musika ate kati abawala baba balonda biki ebintu byammwe mbivuddemu bwe kibanga kiriwo ekiti ebintu byammwe nze mbitadde sigenda kusobola bigumiikiriza kubanza bwe balonda okuba musika mubiru nakwata ekkubo n'agenda yaleka agenda oba agenda muleke kukyaliko ebyo bya bigambo bugambo ebitaliko mu nsi muno tukyatambula ku bintu by'ebigambo bugambo bitaliiko kiwandiike akombye ku paasi sijja kukkiriza kati okuddako wano tubadde tujja wamwe balabako tulabako kuki bano baana ba Teddy maama waffe yatugamba tubeesonyiwe muli balogo ku kyalo kuno konna abantu bagamba muli balogo kano kalinga sseŋŋenge muli balogo bwe batugamba naye owulidde nekituufu tuli balogo nekituufu tuli balogo oli musiru tuli balogo wali olabyeko ewaka nga tuloga banoonya abantu be basobola okubaako nabo nga bonoogamba musimanya munoonya abantu ab'emikwano nga ogamba noonya tubeereko n'emikwano gyaffe abantu bonna babeesamba olw'ebyo biboogerwako katudda ku mubiru maama w'omuntu agezaako mukubira halo waji maama mubiru ndi munyiivu nnyo naawe ate kiki maama otandika otya okusituka mu lukiiko nga osituka otya mu lukiiko nga lugenda maaso kiiko nabadde sikkiriziganya nabyo bigenda maaso nakwogerwa bbiri nga nkwagala wano ngenda kwetaaga ojje wano mu dakiika 2 ndeka naawe tonsumbuwa sigwe nonzaala ayogedde atya amugjeeko sebo omeze kati omeze okutulako ne ku ssimu tombulira kasasiro nkyayogera okutulako mubiru nzije ku ssimu ozije ku ssimu mubiru ne mukama katonda ate mulogo mulogo kale bwe kiba nga kiriwo ekyo kyogenda kiraba katusooke tuwumulemu katiddi alo kati nno nga wayise ennaku 2 mubiru okwetekereza mubiru waliwo ekintu ekimusazeeko anti oyagala bya bugagga kati kankulage bannange nabadde ngenda kutwala omwana atalina musango kantwale mugwe alina omusango ono tazanya maama baba lwaki mubiru abeera atugamba mbu nno tufumbirwe abaana banyiivu bagamba nti mubiru buli kaseera abeera abagamba mbu bafumbirwe ate gwani akuyisa eddeeri naawe
luli twali tukunganya obutebe nga tumukunganya ahoza sibasangawo kendikomawo nsanga abaana bali mu kunnyonnyola ensonga yaabwe ku kintu kya mubiru nedda mama kumbe mama yamukozeko dda zembazaala baana bange nze mbazaala mulinde wenna abagamba mulinde nga mulyoka paka lwe nabagamba nti mufumbirwe tewaliwo abagobawo wano okyatwagala mama okyatwagala nkyabagala baana bange kati nno liba teriri busa kumbe baba waabwe Kizito maali etandise okubasombayo bonna gye Omuntu teyasobola na kuziika teyaziika na kitaawe era nga maama munyiivu nnyo olw'ensonga nti omwana ono teyasobola kujja kuziika ku kitaawe kyokka nga tabeera wala banne nga bitalo ebya taata ne mazima ddala Kizito njagala ombulira Kizito soka ombulira mazima mwana gwe nga waliwo akavaawo bw'ati kitaawo n'afa emirimu gyankwata banne emirimu gyankwata nesasobola kudda akava wano nga leero enkera kino bamutwala mu ddwaliro wulira mazima ddala sigamba nti tewamanya bakubira essimu ne bakusindikira message ab'embala ne bamuziika ne foti ne bajja ab'efoti ne bajja n'ab'embalala wali wano okumpi mu kibuga n'olemwa bwe emirimu gyamulemesa ngenda kukwata ekkubo ngenda enjibweko obutaka nekyo kiggwe ye tata muto gyali wano wabeera gyabeera tomanyi gyaliwo abuuza taata muto tomanyi gyabeera kasooke ndabe ku taata muto wano katono abaana bange mulaba abo kitammwe bye yatulekera kama timufumbirwe era zidde kati Kizito ayolekerebwa taata muto ndaba obuzira nsasugula sanyusa okulaba mwana gwe tinaye bweti lwaki mweboola baana mmwe kitaawo naafa notasobola nakukwata kuba okujja kumuziikako nziira nva wakakungubaga kirungi ojjidde nga teeka olumbe tuteekateeka lumbe kirungi okubanga osobodde oyiwaako ku butaka naye era tuli mu kuteekateeka lumbe twaga tuyise ekiraamo n'oyo alina ekiraamo ekirina twaga tuyise ekiraamo n'omuntu alina ekiraamo alabike nti akireeta anedda nze musika ate ekiraamo ekirango mba muyisa kyaki taata ekyo kirungi bwe kibanga gw'oyina yete ku lunaku lw'olumbe bw'oba ekiraamo okirina kireete ku lunaku lw'olumbe totawaana nakwemenya n'ebyo gwe kyolina omanze musika omutuufu kubanga nina entegeka z'amaanyi nnyo owulira bannange ekiyumba ekyo ekiyumba ekikadde njagala tukimenyewo ntebe y'obusika bwe n'abantu ne bweti ku ntebe y'obusika obwo busebosebo bwonna obuli ewaka tubwokye bwonna buveewo kutuswaza mazima ddala kati abakulu b'eddiini bamasheeki owulira nga balaba obusabusa b'emmanyi bannange kama njagala ewaka taata nti kikino zeewo taata nti kikino singa omanya pulaani gye nnina njagala ebintuntu nga bino okweraguzalaguza ebyo bituviire saagala ebintu ebyo bannange nyemabega ye olumbeddwa lwadde lwadde olumbegera budde ngeri gye nkuddamu bikontana n'enno zaffe ebintu byeyogera byonna n'ekyokuddamu kimbuze olw'ensonga nti byeyogera bikontana n'ennono zaffe mwana ggwe nze nkubulidde ojja kunnoonya ku bintu byeyogera ojja kunnoonya mwana ggwe buli omu yeeyagaliza kati Kizito nga amaze okulabika nti agibwawo ogenda okwetegereza omwana wo naakomezeddwawo sole mu biru nga amaze okulabika nti agibwawo omwana we wo naakomezeddwawo ate nga twawulidde ng'agenda maaso n'okkolwako ng'amayembe gali mu kugamba tubadde tugenda twala omwana talina musango omwana akatumuleke tutwale muggwe omwana wuno akomezeddwawo omwana akomezeddwa bambi omukazi emirembe talina agenda owulira amaloboozi agalinga ag'omwana akaaba omutima gumulumira omwana we kwe kwate kubajje ogenda tukana ng'omwana waali ogenda tukana ng'omwana waali kwe kuyita nazaala denzo twerekere kuona agenda kulaba Samu ono waffe yenyi basaba ono abawerekereko mbu agenda kulaba Samu genda kulaba Samu ye
Samu tojjukira bye bamukola. Tojjukira bye bakola Samu. Kuluno Samu bagenda kumutta busi. Baali bamutemye ejjambiya. Mwagala ku. Ne bannaye Samu mwagala ku kiba naye nze mpulira mwagala. Telebizibu. Ogenda tuleetera emitawaana. Samu njagala kubeera naye mwagala ebyaddala. Yo n'agamba Samu mwagala byaddala era nga mu butuufu awuli yagala kubeera naye. Tugenda tuwerekereko tugenda komawo mangisooka oleke. Bwe tugenda twanguweyo. Mwana muwala wulira yagala Samu era nga tasobola kumwesonyiwa. Kati ono bannawe omwana wuno mulabye yendako. Bambi omugyewa mu ntebe mwennyini mwe nabadde mutaddemu ndowooza olabika wanoonya bubi. Olabika obadde onoonyeza walala ng'ate wali wamuteeka walala. Kumbe n'abakyala tekimusanyusizza. Kisoboka kitya okubanga omwana ono akomezeddwawo. Kizze kitya omwana gwe badde baatwala ate bamukomezaawo. Takitegeera n'asooka atabula mu mujanjaalo. Ono omusawo alabika yanfeze. Nina okumulaba mbuulire. Nakugambye ojja kunoonya ati munnange nakizudde nti nyina okunoonya taata era kyekindeese. Bulungi waliwo omwami azeetaaga agakuyingira ennyumba ye. Ali mukola ntebe ku speed waliwo omugaga yamuwadde ssente olw'ensonga nti omugaga ayagala yingira nnyumba ye na ntebe empya. Nezisinga ku ezo zimanyi. Naye muzeeyi omuntu amala bbanga ki ng'akungubaga? Omuntu kimutwalira bbanga ki ng'akungubaga kisinziira. Nga bbanga ki? Kitwala bbanga ki? Olaba na buli kati Yesu bakyamukungubagira. Nabbi Isa. Nda buli misana nkusanga mu ngoye ze. Nkusanga mu ngoye ze zimu omanyiira. Zijjamu. Eyakumanyira. Oyagala kumanyiira. Bansonyiwe. Bansonyiwe. Nga tubiwuddeko muzeeyi. Ekisinza okundeeta. Kulira kimulese. Ku by'ekiraamu. Nsonga za kiraamu. Tuseewo. Bibadde ki? Twayokana nga ngambye ki? Nakugamba atya nga twawukana. Wanga olina ekiraamu kireete. Bw'oba olina ekiraamu kireete. Nja tulina olukiiko. Jangu na. Nja tulina olukiiko jangu n'ekiraamu tulabe ekyokukola. Ate ndiira muzeeyi okyali ku ebyo. Andi ku kituufu. Ye tagenda kukola kintu kyonna kyonna watali kiraamu. Abuza. Ziweberere. Muzeeyi weebereremu ogambye otya? Otazongamba egambye ekiya. Otandise okungamba agagambo gamwaka ebiyaaye simanya weebereremu yaani. Abaana bafa ku bya bugagga. Buli omu yeyagaliza yekka. Ono muzeeyi asaana kajambiya. Banaaba akyaluleetaleeta nnyo nja mufunira akajambiya. Abaana bateddi. Kumbe tulyose ne tubasanga kikyate. Muyiteewo. Mugenda mutwogerako ku kyalo nga bwe tuli abalogo. Mama magenda na Sauli wa Mungu. Ulida. Tuli balogo mama ataka amayembe wa. Ulida. Gwe mto wange olabika oyogera mugezi. Olabika oyina bubezi bigambo nze kambukube. Gwe muno mwotunuuliranga kamuke n'akasiikako. Olugambo lwagenda azunza nga mu bantu tuli balogo. Mugenda musunza laba olutalo bannange. Lwa bigambo. Mugenda muleetesa ebigambo wano tusimanyi tuli ba. Kati okwetegeeza teddy abaali eno. Zize kulwana kisiraani gwe. Wulira. Olengere n'empale ngenda kukuba. Kuba gwe nkwase yase. Otandika otya okuzunga kuno kwonna ku kyalo nnyabo. Nga mulamu wange yagula amayembe. Luno. Gwe nnyabo kuno kunsi. Nabiga yitawo todda mu byakumbuza. Zize kulwana size yomba. Zize lwana size yomba. Laba lutalo. Tunulira. Gwa kino. Gwe nnyabo. Ogenda okwetegereza. Sirika. Ozirisa embu. Ndeka nkubuulire woddira engulu era ngenda kwongera ngenda kulindako ndawe wodda engulu. Gwe nina okukuba ggwe. Ogenda ozunza olugambo n'oyogera ebintu ebitategereka oli ku mulamu wange gw'oyogera ebigambo ebitategereka nja kukuba kanzije. Mu nsimbu ly'abantu abagezi kakazi kadde kasabula. Leka oti. Sontamusiru onkube. Bikoloza sitegera. Nina amagezi nezirisiza ni gwokuba ebyo bya. Leka. Teddy alina olugambo ku kyalo kuli teri atamumanyi. Kangene kuwa wabire wa bbaawo. Saagala. Ena kugamba bbaawo kikyova okukola. Kangene mulope wa bbaawo lwayo kazi nakuba namanyira.
bamuwadde kati n'abaana nabo bava kubwa maama Ogenda osasanya olugamba. bw'ogenda osaasaanya olugamba musimanya abali bagundi balina amayembe bava tukuba Tebakalina amayembe. tebagalina Abaana bange wamakuta bwekiti. Mama ate ng'oddugalo. ate mama ng'oddugala mu mugongo Nenserera n'engwa. badde mu lusuku n'enserera n'engwa ne byabadde agendako n'asooka abivaako kati okuddako eno n'otajja kuziika taata bannaye nalina ebyokkola nali bize nnyo yalemesebwa teyasobola kujja kuziika embeera nga betandisa okukyuka kati tulina okugeziwala kubanga katunulire waka wajjudde obusabusabu obuyumbayumba obuntu otulina bwokya Taata leka kwe kalombolombe k'ewaka. ate kakati gwolaba taata mulamu taata omulabawo naffe ate butukime naffe oyagala bino ebiriwo bitukime yankuba kati bali bataata muto tebasobola abo bataata muto bafala tebasobola kumanya kikigenda maaso mu nsi tulina obujjawo obusabosabu obwo bwonna omusika taata takyaliwo kuba njukire nze ate mulina kusemba nze mbeera omusika Ngamba tata yaleka abirami. nezumbira taata yaleka alaamye kirame ekituufu ekirama ekituufu nze nkirina nanze musika era nze musika yiye Ebyo tetubimanyi. temunabimanya ate munabimanya ddi nga Oyogereko ne tata. genda oyogere ne taata muto ffe tobitugamba ebyo agenda kulaba taata muto omanyi tugende wamma tugende anoonya engeri gyafuna obuganzi ku baana bano ab'obuwala kuba singa ekiraamo kiba kigaanibbwa abaana ab'obuwala be batula ne basalawo ne balonda ani ababasikira kati okuddako eno okuddako eno Ekikuleeta oyombesa. ekijja kikuyombesa ekkubo kiki nva kulwana nva kuba kimama tedi ekyo olengera n'empale ndowooza olaba mukuba nva kikuba omukazi agenda azunza olugambo alinga ki azuza kuno kwonna eŋŋambo nga mulamu wange yagula amayembe nga we amasabo we gajja kubya namulaka mu kkubiro mukulye olyose azirika Ate olabika wagenze omwetegeke. nagenze mwetegekedde era ekyo nzijja mu kamwa ate waddire waddira engulu ate we mwongerera kuba njagala agenda okudda engulu nga nkutte kibooko Ekimukubiza kuzunza lugamba. anti azunza olugambo olyose n'omuwa bulire waddire engulu mama nyabo wamulabirako bannange faya mujjamu olwo olugambo era namulema omuvaamu ave ku kyalo basi ajja kivaako Genda kulopa. agenda kulopa ewa bbaawo nga bansiba agenda kulopa mu bakakiiko oba ewa bbaawo nga bansibanga naye nga maze omumulereza age mukubya ne mumalamu olwo njagala mumalemu olugambo olwo lumugenda lumuzunza njagala mukunye ekimu ekyo kuba embwa eyo kuba embwa mukuba pakalasiti kuba Olala bw'obanga omukuba. Ompita n'embaawo. nja kuyita olaba eggeemu tunulira kuba Mujja oli mulala. noona amusudiyiza bwebaba bakutwala okusiba bakutwala wekka tugenda maaso kati tuddako ku kisunsulube ali ku kyalo jjukira naye akwanakaana kawala kali teddi kamatira waliwo aleeta piki ku speed ogenda okwetegereza n'olutini saamu n'akuba munne piki lwa mukazi amayembe yede gamwetwalira gamuliriddewo kati okudda ku mwana omuto omugalanda wa Ssaalongo ali wano agukyanga ayagala abeere nga mmeso balonaddo omupiira wagenda okwetegereza akawulu kutumbo kyondaze leero ondaze bali mukwano bano ekyalo kiriko ebintu ebitandise okufubutuka mu singa ndi wakabi nnyo ono yasse n'omuntu lwa mukazi ono lwa mwana muwala ono ozanyisa okwagala kuba ono yekka yabadde alemerako era gwategeera omuntu yenna yena ati alemera ku mwana muwala ono ng'amukolako lwakuba naye kyenjagala kimu maama wo mugambe ngenda kukyala ewammwe nkwanjule gamba maama wo ngenda kukyala ewammwe nkwanjule tutandike obulamu obupya ngenda mugamba kakati muzayi kabindi ate ayolekerawa omusika baba kyagenda maaso n'omukwano genda okwetegereza muzayi kabindi
lindako akabanga kankubye ninga alabye abantu bano balazeewa ekyalitandikwa tugenda maaso ABS TV mukulaba kwangu etandika butandisi ate bamumanyi alina olugambo mwatambula alinga akyacaliza yasinga okuba n'olugambo ku kyalo abatulaba mbadde empedde tugenda maaso ABS TV gyovaninga bulijjo essaawa kasita ziwera 5 butereevu tuba tuli ku kina Uganda kati okwetegereza obulungi okuddako ebbali eno waliwo ebigenda maaso ku kyalo kuno ebitanategerekeka biki ng'abantu balina engeri gye babulawo era nga waliwo amaanyi ag'enjawulo agabakolako tunulira waliwo amaanyi ag'enjawulo agagenda maaso n'obakolako mukwano gwa Essabo okwetegereza nga waliwo ekimugudde malaka ekitanategerekeka kiki waliwo abantu abagenda maaso n'okunyigibwa mu nnyigibwa etategerekeka jjukira waliwo empewo eziri mu bbanga ezitalina we zitudde oluvannyuma lw'okwokya amatwale gaazo kati okuddako eno maama ali mu kuyomba mukimanyi ndi namwandu baana bange sagala muleetere bitawaana nze gwe mwasigaza okwo mwasigaza nzenzekka temuyina mulala gwe mwasigaza ate gwe ku bintu byempulira mwana gwe nja kukuba kwatako gwe sirika njogera owulira maama yewera kuba kimanya alina bateekako ekifuba kati eyabasigaza yekka ate gwe naye nze empisa z'olina tezinkolera gwe mwana mukulu naye empisa z'olina sizaagala ogenda ozungazunga n'obuvubuka wano ku kyalo obutalina makulu eta mu lujja olwange otandise n'oleeta obuvubuka wano ewange wulira nyabunoza bwe mba siriiwo bayingiza ne mu nnyumba basi bwe mba siriwo wandibanga obaleeta ne mu nnyumba ndowooza kati maama si bwe kiri oliko okimanyi bulungi lwankanya enzikiriza okimanyi obuvubuka gw'oliko temukwatagana mu byenzikiriza ate nga kitaawo yafa akirayira kyokka kitammwe yaleka alaamye agamba baana bange takkiriza wanzikiriza yebbali etali yaffe yawamu okitegere kakati nazaddala omusajja nalaba ate magombe gyali ng'opaluka n'obuvuka maama atabuse kitaawe emagombe gyali amazima anaakiraba atya anagamba sibafaako ate gwe nkubuulira gwe sirika njogera biwulira ate gwe nja kukuba baddange weesobole ogenda okwetegereza ono waliwo ekintu ekimwambudde n'asituka omulundi gumu olaga wayitawo wano namubiru asituuse waliwo ekintu ekiringa ekimwambadde omulundi gumu n'asituka takyampulira ndowooza olaba muyita atambula butambuza genda tugenda maaso mpolampola gyovaninga bulijjo ABS TV ekumbuza ebirowoozo namubiru muganda kwe kutandika okumuyita namubiru kikyakye timutuuseeko asituuse mulundi gumu wono nasibira ku luwa